quotation zizino zetoba kolera okubanga ziri high oba low oba nga ziri nga ntufu biki zizenjogerako mu video ezenjawo era njakonga byogerako okongera okubikuonako yana tonataka wati kikulu nnyo osooka okumanya ebintu ebyo nga tonatandika site yonna oba tandika project yonna na muntu yenna naku kutandika oba otandika okirowoolezaako njogera ku kigambo kya sekanso kanyoye ku kigambo kya bayinginiya bayinginiya nawo bakola kyamaanyi nnyo ku projekiti yo eitha ogimaliriza ogimala amangu oba ogitandika oba ekirooto kyo kitandikako amangu oba okulwawo kitandika batya kugambye oluse bayinginiya betukozesa oba okozesa yinginiya oba ekirokwe atamanyi kyakola ejja kubeera problem to yo oba okozesa yinginiya eyamanyiira kale this is a minor but eyamanyiira okukola site enene that is nga azimba makalina azimba mansion ebintu nga byadiringiramu ennyumba z'amaanyi ate gwe si kibi ekyo naye gwe n'ojja n'omuteeka project akatono aka project eyo abamu bayinginiya tajjajira abamu nti oba ajja kukubalira ng'abalira omugagga kuba yamanyiira kubalira mu bintu mu million okay ajja kubayira bintu bya standard so nga ate gwe oli mufunaki mufuna mpola okay so gwe oba omu approachinga oba kyemuzoga ngu oyagadde okumu approachinga sacha yinginiya mubulire kyoli ekituufu kyennyini nti munne nze nnina bwenti nekyoyagala okay si muntu gwe oyagala kiringa nti oyagala nte oyagala kuwaayo kamyu okitegeera oyalafuna nti naye oyagala kuwaayo kamyu nga ssente ntegeeza ki abamanyi oluganda nti oyagala ennyumba ennungi erimu buli kimu naye ng'ate ssente z'olina ntono so funa communication entuufu ku yinginiya omutuufu akukolere ekintu ekiri ku plan ekintu ekirungi oba musobole okufulumya projekiti ennungi oba projekiti esobole okwangulwa kuba bayinginiya abamu ajja kukolera quotation ng'akubalako mulimu okay ye akulage nti ebintu byaku nnyo ekyo nakyogerako akulage nti ennyumba a miliyoni 5 otandika miliyoni 10 otandika naye nga wa miliyoni 10 ezina gye zikutwala ye ng'akubalako lemba miliyoni z'ennya miliyoni z'essatu miliyoni z'ebbiri miliyoni yeemu yakulekaawo yeyongereyo so akole sugar coating ajja kukwata gundi eno biwocu oba quotation energy agikwotinge nti mu fomatinga eri smiling okay eri smiling tesikiriza okay ewantu wamu wabala atekeyo ebintu bitono naye nga mu butuufu bwakyo siwe kiri ye ng'afuba kujjako mulimu ya so gwe wenna woyina okukozesa yinginiya omutuufu ya ali professional atajja kuwayira bintu bitawera atali muyayi kuba kimanyikiddamu eno field mu field ya yinginiya lengi abazimbi bangi naye abafere bayinginiya bangi oba baagala ssente bayinginiya bangi ye ng'afa ku kimu mani okitegeera wadde tetugaanye buli omu tubala ssente naye ate olina okubala business nti oba oyingidde kuzimba nti nze nzimba ndi yinginiya era kitwalanga business ya business yo mu byonna gye tumanyi customer care olina okuba nga ofayo ku kirayanti wo okay for example nga nze nti nze wenfuna yingini wenfuna kirayanti oba wetufuna kirayanti kirayanti oyo simu mukolera in such a way that nga simubala guno mulimu gwaleero gwampa no nze mba nkubala emirimu gy'ogenda okuddamu okukola kuba mosi abamu abatandika okuzimba abanga gwe mulungi ogusoose oba nga yeyo sayiti yeesoose abalala balina sayiti emu bbiri ayina emasaka ayina ruddawa nga ayina ebitundu ebyenjawulo ayina eyo gyasulamu ayina amaduuka ayina rentals kati nze nkukolera sayiti negabakayima matono nyo nga kumpitidde nja kujja nkakole olw'ensonga nze mbala nti omuntu ono oba saawa yo talinaawo projekiti oba alina ka projekiti katono naye agenda kukola ki maaso ajja kuwayo ne projekiti oba alina amayumba ge kuba ekyo tukibaddeko nnyo oba nkibaddemu nnyo oba tukifunyeemukko mu ngeri ki bangi nnyo abatulikomendinze
wabanji nyabandi komendinze ngatali bakoleddeko nena collectinga ku muntu omulala because namukolera bungi sambumba okay nga wise nali mukolera mbala tomuntu ono e aina site endala aina bizimbe gundi aina gundi site obe mitiana obe wakiso so mfubo okulaba nti mukolera mu ngeri emusanyusa nsolofu nako elimu nawaba nga yetazine taina site obanga yojaina yoka naye aina mikwano gye aina baganda be aina connections endala gye agamba gundi akoleki gamba yingini ya bati ya joko kolea nangi ye yangu ya chani ya kolea nti yingini ya bati simu ya internet da that's how kukoze minimo white tone ofune minimo mba kila ya avenja ulu right now nina kila ya nti umuwa na mfuna kwa kila ya nti na kamufuna kwa kila ya nti balibana nengo mwia recommend inga kumuntu omulala owe kata na mfuna na recommend inga where you is Oyiwe sene nani kone nani komeni nga era kuwe Canada. Ochitegera oboyo nani so never change. So echi chogo bara ko yingini ya oba nayo mu business yo oba ba mu business yo tibale chintu wechyo tokolera muntu maranga fa kugenda money minded mukolere ngo obara wise business mukolere ngo obara future ngo Yes, finally I'm back again. Yeah, thank you for watching. Thank you for subscribing, liking, sharing, commenting. At here SBM, welcome back for another episode. That is another video. Yeah, today video for you are here. That is building tips. To what you have quotations. No kwe wa uramu kwe na wange na tani ka okuzimba. Kantu mino kumikwano jango kwa mseza, zenja ulo. Abam followinga bakiraya nti abampe emirimu nga gwe obulabye video no getting interested nogamba omusajja ono kamuwa emirimu ankolere ya mbebaza mu Uganda around Uganda that is Wakiso Jinja Mpigi Wembangande districts mu bitundu ebyenjawulo that is Uganda ate mu nsi ezenjawulo that is South Africa Dubai, Qatar, Abu Dhabi, Saudi. Akaba sister bane ba Saudi mbaga na Jordan. Babera ko nyuba mbi ba sister abo. Baha soli nga fenyo kulanti batani kawo. Ava ko cheyo nga ina fenyo bake yesimbi de. Yakula kapoli kati ayagala kuzimba. Ba sister. Kizamu nyamani. Kula ba sister nga jamu ini basaga banyala kuzimba. Natani kakuzimba na ye nyamba ako mchino. Ya kasende kage na kafunye. Katina iba mbuli azama ni kwa wa ingini ya wazi nalimyezeko kuchieyo nalimyeko kuchieyo chomu mdungo msoma ni sente wemenya so techiwa chabu ya zamanya okuli ya zamanya hasora mwana we Dubai mwana we Mchiyumba mwana Abu Dhabi mwana we Jordan Saudi Kuwait so chiba chibi nyo ya naba ndokala kwa namba tumi ndokwa mwusi zili that is ezara giwa UK US right ezara giwa that is Germany China Japan wana Uganda babila yeyo uliwa mumu na Uganda ya tukao sende bazinonya so beba zanyo kubanga mumu followinga nemu inbox comment na waga mwresi zidamu and I try my level best of kwa wani comment nsoro kwa nga jidamu ya mwemba sizemu rusi mpamika mnimo java kama bambi yenga angeza ukulaba ntimba kwa sakani so bido nizena chitu zene 4 double rooms business shop nyumba za maduka nya kwa ina po 3 double room nga za business za maduka kakakula wetu ungete kenda 2 zi katizawa kemuka katizawa zili munana jasi reje gena kuwe yeyongira mkatolo nyo so uwola wapiti yeli oso ukulaba yeli ya soke ya 3 kati ni yenye just kuongeleza au kuongeza according to the reaction question bade mungu za chesinganze njagala nya tumide ko Mr. Akileo Akileo Henry wali awakudabi kutumide nyumba zino kwe asinze okuboza question yeno munsonge eyo so uliliza burungi nyo tunapenda lupapula tubenga kukienda maso tukena kunotinga ebintu ebikulu
phase one, foundation to roofing stage. We are coming in that. The phase is soka. We need to judge the data. We need to learn data. So now we take it home. So, and if we go to the movie, we are going to go somewhere. So we are going to go to the movie. One now you are going to go to the movie. Why are you going to be the movie master? What you are going to be major? Major point or key point? That is blocks. Blocks. Tibe la broker mkumi mbili mituwale mbili mwe mkumi sato mituwale mbili blocks ziba mituwale mbili mwe mkumi sato kumeka kubina kubibili mwana mwe ukande kutano mwe mituwalo tano mwe mbili ok tuja kula yo umusenyu omusenyu zino blocks wanewe tu soko site yetu tukile ndio kwa sababu mbloke mudeli yezenja wala ku bloke varying ya bloka mchitondo nye tani kama chukumi chinana eide ngoluse tu soko site we ujibata jisera chukumi chinana wa chukumi chienda na yeye ndio kwa jiba jisera tena suka bibili bibili mwaka tena sukezo jiba jisera yetaka sokera kwa mbume yebume bila mbisa satu mwabili yetuse ku site okay broke mwet so kati cho stage ile so omusenyu kuyatandika kuyatambira mu trip 15 zo nyanja abagambo nyanja evaringa nayo no fubo kula nyanja wakwendera nti nunji na start okay kale nga nani nga nunji si ya mayinja nyo bama nyo baye tera musenyu nga mubigu wako yenda basu mwa wako yenda kwa sase miti mungi plasta nga ina start ok alesi start yo mungi nyo plasta ina start yo mungi alela mwe bumba bawe wakilide kwa musenyu kwe bumba kwe bumba kani nisi nga mu nyumba nunji zimba ni yatika nga wakona kwa musenyu kukula wako kutine nga batate mu bako zereshu ya 5-1 akasawo kamu kugali mukage zo musenyu so nengo musenyu kuyi kaifuka chiba kuchinti plaster yali mubi mwali mu bumba lenje okay echindwe cho ko ino chegendeza plaster kugena kweta ga trip 17 okay ku mitwaro 12 ye mitwaro kiyakande kamu mwe mitwaro 5 mukage ate wali nyanja zibadde 15 kumitwaro 13 kakati kama mitwaro 9 mwe 5 okay mbabuli ndo musenyu ngwa ino kuletera oyino gendera ko mosi oyina yingine ayo ayino gendera ko togenda wewe weka usegera mino gere mura ko musenyu ngoko bagendo kuletera siku wewe kutuka ku site baba kumaze okay utamira mu bumba nyingi dingi na mayinja mangi mu kuyo so ebintu ebyo oyiba byetegereza cement ngakwetaga ebaga kyenda mu tano baga ezo zisobola okweyongera mu okusinziza ekitundu mu ogendo zimba kati ku ogendo zimba wali okutobazi buganda bwange kiba kitegeeza ogenda kuba wetaga ogenda kuba wetaga seminto okweyo kera mu kuboga na kuboga esa handi kowa kitegeera handi kowa oyina kuba nti seminti resho ekyukamu okay resho ejja kuba ekyukamu oyinza okwesa ebitayiko kusibawo omusingi gulemeye kugira kweta kuba wa ntobaz nawe azimbye ku lusozi omusingi wakuba muwanvu nti oyina okukola ki oba oyina okusiba atezi emitayimbo wajyo wandise ring nga ring bimu gyosiba waggulu kati neno n'ogisiba ate n'osiba musi kolomu okitegeera awo ogenda kwongeza semiti nenje njogera ku site eri ewantu nga siwabi nga walungi mu bulungi ntegeeza wali flat tewakonda nnyo ale tewakamuba okitegeera we waba wakalubira biba bituuka omusingi osima mungi nanti oba oteeka omusingi tekubeera muwanvu kube wantu waba wagumu so tokusima musingi muwanvu so
a u n g a m b i e seminti w a i t a n g e s a u chenda mutano chenda mutano ze kumitwale vili kanana na wakama seminti avaringa kumitwalo vili kanana vitano vili kenda vitano sato we vili kasambu vitano according to type wako company tororo hima kampala tutegira so zimbaze evili kanana vitano ze milio imbibo mitwalo musambu musambu vitano iyo ni mbibu mitwalo musambu muka sambu mu vitano ya today ku DPC simu sirikale ntiba gamba kiba kivera osoro gula yu mita za avili kukumi sato ke mitwalo mukaga awe chukwa iswa mumu sinji ya kari tunsi bise zana kukumi sato mu vitano na kebi varinga emiti osoro kukula mbubela mwe mitwalo kukule bidi ya vitano mbila la mkumi nya ya nechi inti nyo tukwe saja kuli nyako na kukola kuja kukola frame nga tuje chidi kuplan na tuchiza mpractical kuchi sa kuground so ni mitite tu kubembali ya disoka so neji vanga simi nene nyo size tuso lo kugende na kao kuja kwa neje tukwe soku lini yako na kuli kuringi bimu hao so jezi no pieces zana so size niwe tawa nene neka kwa ile kukumi sa kukumi tano ili tawa kukumi nena tuja kula yu ama inja elifu bili kutawa kukumi na mkaga kutawa sa kukumi kule yu ayoni baz ayoni baz ni bali de wai kwelo kukisa zikumi nanya kutawa sa kukumi sa kukanana jemitwalo jemitwalo atano mwe sa kukumi kini ate wai kwelo wai kwelo no wai ten kisa zikumi na mkaga kukumi kasambu jemitwalo ana mwesa ok so echo wechidi mbagambi emitayi maioni baza tigendo koze sao maduka y12 pieces kuminanya emitayi mwa kuminena jezi nze ok so au tutu ala kumitwale sato muka nana jimitwala tano mwesa kumwe kumibili ate y10 pieces kumina mukaka jimitwalo mitwale ebili kasanvu imitwala ana mu esatu mukumi bili ya ntaima gye tujja okwetaaga tujja kwetaagayo kirutu embaawo awo batuli kulingi bimu awo kwa box bakyaita shataringi shataringi tuba tujja kwetaaga embaawo pise za atano wana mutano entwala atano standard zakwempalidde ya so kijja kubeera ku nusu kenda oba mutunakana na bitano twaira kenda zibeere emitwalo emitwalo ana mu etaano ok tudde ku RT that is ringi wire that is pairs asatu kanana oba kasambu twaira kasambu ziba mmeka mitwalo abiri mu gumu binding wire eba 18 kg that is 18 kilo 18 kilos that is kukasambu ya mtoro 10 nebiri mukakaga emisumari jibaye mtoro 10 ne 5 na kugambe jakolo kilo nga 10 kilo 10 oba kilo 8 inchi 7 inchi 4 ne inchi 5 ya tuetagao okay oba ne half ne 1.5 inchi kwa tu kwa sawa ya shattering ok katika hindi mtano kumia sana jiwa jikuwa o ya wali kizwa kilo tano kilo mnana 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 so katika kubisa amu kumkumi tano tano wala wa mtano kumia sana jiwa jikuwa chi jikuwa o so tuja kwa koto mpisa zikumi na tano kwa kubawa wa tuteka mmadini silenzi ji wano na kukola ewe nani kwa sawa wa shattering na kukola iwako beam bimu levu wadwaise bimu levu ya ujibe mitoro musambu tuja kukula yu plain sheet bimu batu kukenu kwe sambu shedi kolo muzo mu shedi yezo ok zo wandi se mpati zo mu shedi ule ye shedi yewe lake mbambu kuchiduka kumanduke yu mjidama so plain sheet yezo tu zikula na ye ba ingini ya masinga wache tukola ingini tizo wato inacho kena zikuwe sachidara wato inasaitenda tu zipangisa
aho unyezo teka ya mitwaro kumi wa kumi na etano wawo ugambo zikula ugambo zikulo nja kubeira mitwaro kumpi ya abidi preyini shwenti unyezo kweo teyemi shwenti nga peyazi bili wa kundi bili wa batinga bubili yosibe soka ni yokuwi nomaro njako nosibe na encha nosibe soka ni yokuwi so katyo zipangisa pangisa mitwaro nga kumi no wango savings mitwaro kumi so awo chi ekirala hoop iron that is bupayan payan ni tukukoyesa kusiba bisenge wadetumanye okukoyesa nga bakomerera okusiba bulite ku kisenge but nga wano tukukoyesa mu kisenge okubeera ekigumu kireme kufuna cracks gwazimbye omusingi omuwanvu obwokite obuliwozi ba kosi busatu ng'otekawo kaguni kakwate ekisenge kireme okweta wakibeera kiwanvu okay oba kyongera obugumu bw'ekisenge so tukwetaaga okulewola olusatu ne tuzikozesa mu mitwalo ena gye mitwalo kumi n'ebiri kirala okwetakwetagayo mumalamu okujuza ebisenge ebyo tulina kukozesa malamu nababuulira ensonga malamu yasobola kuba ali good nyini fighting amazzi that's why ne mu ntobazi bakozesa malamu so amazzi alwanisa amazzi okuva mu ttaka mu nyumba n'erema kuba woba osanga ennyumba ng'ennyukuganyiwali osanga ennyumba efuka ekiseera woba osibye ettayo zineendoondoolo okay nti amazzi kagwaze mu bitundu by'amazzi okuliraana amazzi nti amazzi gayingira mu musingi bwe gatuuka ekiseera ne gayita mu ki mu musingi kati malamu woba atakozesa malamu okubakfiringa okozesa malamu mu musingi oba okoze kyamakulu nnyo obaoba osevinze ekintu ekyo ekyamazzi okuba nga tegabuuka bisenge nga tegava wansi mu ttaka n'ekirala malamu is a good compactor asobola okwekompactinga tayinga ttaka ettaka libeeramu particles ennene kati gwe baliteekamu particles zonna tezikola ki tezigira tezimulunguka at the end of that day otuka ekiseera noyiwa enkokoto lumalirako tayozi netukesera nga tayozi endoondooma lumala ngira endatika wy kuba wansi tebakompact ettaka liwateeka lituuka ate neliddamu era lyekompactinga lyokka ekitegeera naye malamu ebyo talikola yewa omukompact nga kiba kiwedde so malamu ali advisable naawe mukenna aba alina ettaka mu kitundu awo oba alina ettaka mu location yo gyozimbyemu like ng'oyagala kulevolinga osobola okukozesa ettaka instead of malamu but olina okubeera nga oli supervised oba yinginiya alina supervisinga abaana abateekamu ettaka eyo okwewala ebiri ebintu byeŋŋambi wammanga so oba olina ettaka osobola okukozesa naye oba tolina olina okugula malamu ne baleeta ne bamuteekamu malamu mubalidde emitwalo asatu tripu no mubalidde emitwalo esatu buli mmotoka eya Diana oba gyoyese Elif oba Tipa tripu abiri emitwalo esatu emitwalo mukaaga naye oba oyina ettaka nga likuli kumpi oba nga ali kumpi wajja soluse osasula ku mmotoka nga bamukuwa ku bwereere ekyo nakyo kye kimu oba ettaka nga weeyiye wanneiba nga alikuwa oba site yennyini w'ozimbye weetaaga okusenda okola oluggya nga baliteekamu so awo oba osobola osevinga that's why simugira nnyo mwogerako nnyo kyamaanyi naye nga mu bufunze biba biweddeyo ebikulu ku eyo stage njogera ku matiriyo banjogera ku matiriyo so matiriyo tuba tukwedde mu nkadde 15 mu emitwalo 4 mu 5 mu 25 mwemitwalo ana mwemibiri mwemitano so zezo material cost zeba tutambuliddemu miliyoni 15 mwemitwalo ana mwemitano mwemibiri mwemitano ye material cost kwetuba tutambuliddemu awo oyo ng'okozeseza sente ezo ng'okozeseza wano ebintu byenyinza okulikomendingirako okuddamu okuyako ng'okozeseza malamu emitwalo asatu sinkaaga ne gundi eno ne buno obubaati obw'okwewola oba obupangisiza jula emitwalo kumi ogamba obugula
kulile kukuzi yuri angina kukula jile mtuwara alili soka kwa sasa zazi ya choka so au matiki uko soboli mitua milioni kumi na tano mwe mitua letano mungu mbili mumitano ngoko tekuli iku maramu ngomu inawe waka wachitegela obanga maramu akuli kumbi ngatoke nda mungula oba mgetakuli ina kukendo teka mdili yao mungi nga jasi wetaka supervisor supervising nga jasi wetaka inginia kufuna vana walitekemu kubali ino kwela kwa supervision nga walitekemu basa hondi kompaktinga mungi okwe wale kukwe njoke ndeko so songa atewa no kuzino milioni kumi na tano mwe mitwale tano mkwi wazikata waka tukambia mitwale asato ya samu marama ok nga mbala itakaliku wate kumpi jasa wana titekamu kwa ya mitwale asato ngopangisiza ni wano kubuno plain sheet uingida milioni kumi na tano mwe mitwale anamu etano mwe kumbili mumitano material cost wabako ingite so katikwezo wogatako ezeli kwa mitaraze nogatako transport ne tools sazo gendeko wamo salamu kwa mena baina epipa endomorobo viina katokula yo sururu mkumbi wirubalo mbitiyo sururu so ne aya yuwawo itaga so namazi eyo bintu wewe to kwa kwaga na sasa una agage no kora kusaidi kati hivi nao bigata nimbi balira turuzi transport nili kwa mitaraze nimbi balira akakati kama mifano chinana wao kati kuvili we mkata kwa milioni 15 ba mpeza milioni 16 milioni 16 mwe mitaro chinana mwe tano mwe 12 mwe 5 ze sente za pesa twatwetaga okutandika site yaffe nga tekuli koleba na wagamba leba kwa kutesa ato kutesa kuva ku site yo eyo nga amaze okugenda okukola surveya naala ba site wefaanana nga tanatandika kukolera quotation okay so olunaku olwaleero tugenda kuba tukomaana ku fezi yaffe eya 4 double business shop tugenda kukomaana tulindire mu video yendako ya fezi tunga tugenda okuroofinga amaduka agaffe gano aye tujja ku fezi ey'okufitingamu n'okuba plasta osiga kalangi n'amasanyalaze ng'otandika kufuna batenas so wekumire ku SDM ebibuuzo mbigenza mu inbox atagedde vidiyo no ntera okutekako mu comment section quotation yeno mostly nditekako after 2 to 3 days ya wambanye kala osoke o watching video otegere abamwe mula mokolabi mubera lezi okufayo okutegere kiri mu video nora ulabi wali nogamba tuwete noja nobuza nena chobuza singa obuza video obanza jategera wati nakoze milioni ndibe ina koze mitwala asa so mbaga najo mukumira ku SDM sikande nanze semrani media ya I just signed out. See you next time. Bye bye.